nga tutandika okugabana ebigambo bino. Mukama omulungi, Katonda w'ekisa, tukwebaza nnyo olwa ssabbiiti eno. Mukama bw'otulesewo nga tukyalina obulamu, tukwebaza nnyo olwa byonna by'otuyisizaamu. Twebaza nnyo olw'okutukuuma. Twebaza nnyo Taata Mukama olwa byonna by'otukoledde. Tweteeka mu mikono gyo nga tutandika okugabana ebigambo bino. Twala obuyinza Mukama, erinnya lyo eriddungi litenderezebwe. Neegayirira buli muntu yenna anaafuna omukisa okuwulira ku bigambo bino. Nsaba ebigambo bino bibeere emmere ey'obulamu eri obulamu bwaffe obw'omwoyo era n'obw'omubiri. Nsabira nnyo mwenna abayita mu kunyigirizibwa. Katonda ajje abasaasire, Katonda atuuke we muli, ajjanjabe abalwadde. Mukama tukusinza era tukutendereza, erinnya lye eddungi kuba Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Abooluganda, erinnya lyange nze Reverend Paul Nsubuga. Olw'obusumba buno obweruzira, nyongera okubasabira n'okuleeta okulamusa kwaffe gye muli. Mukama yeebazibwe nnyo okubakuuma. Mukama yeebazibwe nnyo olwa byonna by'abayisizaamu. Mukadde waffe Ssabadinkoni abatumidde nnyo, n'abasumba abalala ffenna. Twebaza Katonda olwa byonna ebikoleddwa olw'obulamu bwaffe okubeerawo. Tugenda kugabana ebigambo bino ebiri mu njiri eyawandiikibwa mu ssuula yawandiikibwa Matayo mu ssuula ey'e14 okutandikira ku lunyiriri olwa 22. Ebigambo bino bwe nabadde mbisoma naggyeemu omutwe gwe tuyinza ffenna okukozesa okwongera okutegeera obulungi bwa Katonda eri obulamu bwaffe. Omutwe gwe nalabye mu bigambo bino nti okukkiriza kwaffe mu Mukama. Our faith in Jesus. Our reading is from Matthew chapter 14 verse 12. The theme I extracted out of these words, out of this text, our faith in Jesus. Let's read together. Nera kusooka nsome mu lulimi Oluganda. Amangu ago Yesu n'awaliriza abayigirizwa be okusaabala, bamukulembere okugenda emitala amale okusibula ebibiina. Bwe yamala okusibula ebibiina, n'alinnya ku lusozi yekka okusaba. Obudde ne buwungeera nga Yesu ali eyo bw'omu. Naye eryato lyali limaze okutuuka mu buziba nga lyesudde n'amayengo, kubanga omuyaga gwali gubafuluma mu maaso. Awo ekiro mu kisisimuka ekyokuna, Yesu n'ajja gye bali, n'ababuulira, n'atambulira ku nnyanja. Abayigirizwa bwe baamulaba ng'atambulira ku nnyanja, ne bakwatibwa ensisi, ne bagambagana nti, dayimooni, ne baleekaana olw'okutya. Amangu ago Yesu n'ayogera nabo, n'abagamba nti, muddeemu omwoyo, nze nzuuno, temutya. Peetero n'amuddamu n'amugamba nti, Mukama wange, obanga ggwe wuuyo, ndagira nzije gy'oli nga ntambulira ku mazzi. Yesu n'amugamba nti, jangu. Peetero n'ava mu lyato, n'atambulira ku mazzi okugenda eri Yesu. Naye bwe yalaba omuyaga n'atya, n'atandika okukka mu mazzi ng'asaanawo. N'akaaba n'agamba nti, Mukama wange, ndokola.
Amangu ago Yesu n'agolokola omukono gwe n'amukwata n'amugamba nti gwe alina okukkiriza okutono, kiki ekikubuusizabuusiza? Bombi bwe balinnya mu lyato omuyaga ne guggwaawo. Abooluganda, njagala n'eri abatawulira Luganda kambisomeko mu Luzungu. Immediately he made the disciples get into the boat and go before him to the other side, while he dismissed the crowds. And after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone. But the boat by this time was a long way from the land. Beaten by the waves, the wind was against them. And he, in the fourth watch of the night, he came to them, walking on the sea. But when the disciples saw him walking on the sea, they were terrified and said, "Is this a ghost?" And they cried out in fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I. Do not be afraid." And Peter answered to him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." He said, "Come." So Peter got out of the boat and walked on the waters. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I. Do not be afraid." And Peter answered to him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the waters." He said, "Come." So Peter got out of the boat and walked on the water and came to Jesus. But when he saw the winds, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, "Lord, save me." Jesus immediately reached out to his hand and took hold of him, saying to him, "Oh, you of little faith, why do you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased. That is the word of today. Friends, wherever you are watching me from, please, I ask you, if you meet this information, subscribe to any other person, subscribe so that you can see more of our information. You may access, we are on YouTube, we are on different platforms. Please exchange the information with a neighbor, any other person. God will bless you. Abooluganda, ebigambo bino biri ku kukkiriza. Nabadde ntunuulira abayigirizwa bano, oboolyawo okukkiriza kwabwe baali balowooza, baali tebaategeera Yesu gwe baali naye, amaanyi ge yali ayina. Njagala okusomera wamu nammwe olunyiriri olwa 24 lugambye, lusomye bwe luti: "Naye eryato lyali limaze okutuuka mu buziba, nga lyesudde amayengo, kubanga omuyaga gwali gufuluma mu maaso. Awo ekiro nga tetunnaba kutuuka eyo, amangu ago Yesu n'awaliriza abayigirizwa ye. Bwe yamala okusiibula ebibiina, n'alinnya ku lusozi yekka okusaba. Abooluganda, neegayirira Katonda, oba oyagala okukkiriza kwo okunywera mu Mukama waffe, olina okuyiga okwesabira.
Yesu yalina amaanyi, Yesu yalina obuyinza, Yesu ensi n'okujjula kwayo byonna byali bibye. Buli kimu kyaliwo ekiri ku lw'amaanyi ga Katonda. Naye ekyo Mukama waffe Yesu tekye kyamulemesa, tekyamwerabiza kunoonya Mukama Katonda we, kunoonya kitaawe eyamutuma. Bayibuli eyogera nti olunyiriri lwa 24 olunyiriri lwa 23 nti Yesu bwe yamala okusiibula ebibiina ne yeeyawulako yekka okugenda okusaba. Abooluganda waliwo amaanyi agali mu kusaba. Abooluganda waliwo amaanyi agali mu kweyawulako wekka. Osaana okweyawulako wekka ng'ebigambo bikusobedde. Osaana okweyawulako wekka ng'embeera ekutabuseeko. Musaana okweyawulako mwekka n'ab'omu maka go. Osaana okweyawulako wekka gwe n'omwami wo. Musaana okweyawulako mmwe baana mmwe mu famire yammwe. Buli kintu nga tekirabika tekikyakola makulu, buli kimu ekyammwe nga kirabika ng'ekiganye. Waliwo amaanyi agali mu kweyawulako. Bayibuli etegeeza ku lunyiriri lwa 23 nti Yesu yeeyawulako n'agenda ku lusozi okunoonya Mukama. Waliwo amaanyi buli lw'ogenda okunoonya Mukama ojja kufuna ekyokuddibwamu. Yesu bwe yamala okweyawulako ng'ali eyo akomyewo n'asanga abayigirizwa nga tebaliiwo. Bayibuli eyogera ku nnyiriri lwa 25 etugambye nti awo ekiro mu kisisimuko ekyokuna Yesu n'ajja gye bali ng'atambulira ku mazzi. Abooluganda, waliwo amaanyi ku ssaawa ey'omwenda. Bayibuli ezimu zoogera ku ssaawa ey'omwenda, ekisisimuko eky'obudde obw'ekiro. Waliwo amaanyi agali mu kusaba ku ssaawa 9. Waliwo amaanyi agali mu kusaba ku ssaawa 6. Waliwo amaanyi agali mu kusaba ku ssaawa 12. Ezo zonna nzigi za kusumululwa. Ezo essaawa zonna ziriko bye tuzijjukirako. Essaawa zaali 9 ez'ekiro. Yesu ng'amaze okumusaba, ng'amaze okujjuzibwa, n'ajja eri abayigirizwa. N'ajja ng'atambulira ku mazzi. Abaamulaba baali beerabidde nti ye mutonzi w'eggulu n'ensi. Abayigiriza bwe baamulaba ne batya nnyo. Naye bwe baatya, ekinsanyusa ennyo muwulire ku lunyiriri olwa 26 nti abayigiriza bwe baamulaba ng'atambulira ku nnyanja ne bakwatibwa ensisi. Manyi waliwo by'oyitamu ebikwasa ensisi. Manyi waliwo ebikukoze obubi nga buli lw'obijjukira omutima gwo gweraliikirira. Manyi waliwo abafudde abakweraliikiriza. Manyi waliwo abalwadde oboolyawo nga wali babaddeko nabo, naye ng'okulwala kwabwe naawe kukuleetedde ensisi, ng'okubonaabona kwabwe naawe oweddemu essuubi, olowooza naawe ekiseera kyo kituuse. Bw'otunuulira abantu abagenda, abakadde, abakusinga obuto, ng'olaba bafa, naawe toyinza butakwatibwa nsisi. Naye muwulire abooluganda bano nti we baakwatibwa ensisi baakola batya? Bwe baamulaba ng'atambulira ku mazzi ne bagamba, ne beeraliikirira nnyo, ne batya. Amangu ago Yesu n'ayogera nabo n'abagamba nti, muddeemu omwoyo, nze nzuuno. Mukwano gwange andaba oba anaafuna omukisa guno okundaba, ddamu omwoyo, waliwo Yesu afaayo. Mukwano gwange ddamu omwoyo, waliwo Yesu ava okujjuzibwa, waali okulaba nti osumululwa. Waliwo Yesu amanyi amagenda go n'amadda. Waliwo Yesu amanyi obwetaavu bwo. Waliwo Yesu amanyi ebikunyigiriza. Waliwo Yesu amanyi by'olowooza. Bayibuli eyogera nti Yesu Mukama waffe amanyi bye ndowooza, amanyi bye njagala, amanyi n'ebinaabaawo. Oyo eyaliwo ku ntandikwa n'olwaleero waali, era emirembe gyonna yalibaawo. Abayigirizwa bwe baatya ne bagamba nti amangu ago Yesu n'ayogera nabo n'abagamba nti, muddeemu omwoyo, nze nzuuno, temutya. Olwaleero ndeese amawulire amalungi okutegeeza nti ddamu omwoyo, waliwo Yesu afaayo. Today I bring to you the good news. There is a God
who cares about you. Verse 27, it says, but immediately Jesus spoke to them, saying, take heart, do not be afraid. May I remind you, can I ask you, don't be afraid. Don't be afraid because of COVID-19. Don't be afraid because of your job, because you no longer access the place of work. Don't be afraid because you no longer drive your car, it is parked. Don't be afraid that your children are back where they were locked down. Don't be afraid because you no longer come to church. Take heart. The God you serve, the God you subscribe to, He's alive. He can never leave you alone. He can never leave you like an orphan. He can never forget about you. He can never leave you abandoned. The God you serve, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of Abraham, all those are generation, is the God I'm talking about. There are for my sister, there are for my friend, there are for anyone, name it. Please subscribe to the God of the heavens. The God of Israel is the God I'm talking about. This is why Jesus, he reminded them, don't be afraid. Friend, don't be afraid. My mother, don't be afraid. My grandpa, don't be afraid. My fellow friend, don't be afraid. Whatever, just classify yourself. You don't have to be afraid. I know the days are not good. I know things are hard. And can I tell you, they are becoming more hard. But the more they are hard, the more you toughen in prayer. Can I ask you, can I remind you, Jesus speaks to them. Don't be afraid. Take courage. You have to be courageous. You should have faith. You should not forget where you've come from. You should not forget that God cares about you. Verse 30, when Jesus was telling them, verse 30, he says, but when he saw the winds, this was Peter. When Peter started doubting about the person, about the Spirit, about the Jesus who had called him, the Bible tells us he started sinking. Petero bwe yalaba Yesu n'amugamba nti mukama wange obanga yegwe Yesu omulamu tetulaba muzimu, nange ndagira ntandika okutambulira ku mazzi. Era Yesu n'amugamba, Petero, ekyo kyoyagala mukwano gwange, tambula jangu. Petero n'ava mu lyato n'atandika okutambulira ku mazzi. Era Bayibuli etulaga bulungi nnyo nti bwe yatandika okutambula, naye amaaso ge kye yakola eky'ensobi, amaaso ge yagajja kwa muyise. Petero amaaso ge yagajja ku Mukama waffe Yesu. Ekikunyigiriza omutima amaaso go gajje ku Mukama. Ekikunyigiriza amaaso go weerabidde Mukama byakuyisizaamu. Ekikulumya omutima kubanga amaaso go gatadde ku bantu, jjukira Mukama byakukoledde, jjukira by'oyiseemu. Kino si kyekizibu ekisoose. Jjukira ab'omukwana abakuvudde ku maaso. Mukama asigadde wali mu bulamu bwo. Singa teweerabira Mukama byakukoledde, singa teweerabira gy'ovudde, manyi you'll be aggressive, ojja kuyita mu bulamu buno. Ekikukoze obubi, otandise okweraliikirira COVID-19. Ekikukoze obubi, otandise okweraliikirira omulimu gwo. Ekikukoze obubi, otandise okweraliikirira nti tolina kyakulya. Amaaso go gateeke ku Mukama. Neegayirira Katonda omulungi ow'ekisa abayigirize. Neegayirira Katonda omulungi ow'ekisa abawa amaanyi. Neegayirira Katonda omulungi ow'ekisa ayogere naawe. Amaaso go
gateeke ku Mukama. Olunyiriri olw'31 lugambye nti, verse 31, it says, Jesus immediately reached out his hand. Mukama onaamuyita immediately. Waliwo awo ekigambo ekyokuyiga, the word immediately. Some people, when we call upon them, they don't act immediately. Oluusi mikwano gyaffe bwe tubategeeza ebyaffe, oluusi tebibakwatako nga ffe kye tuyitamu. Naye olwaleero njagala okukutegeeza nti waliwo Yesu, buli lw'omutegeeza amangu ago ng'awulira. Waliwo Yesu, buli lw'omutegeeza amangu ago ng'abeerako ekyokukola. Waliwo Yesu, buli lw'onaamwesiga amangu ago ng'abeerako ekyokukola. The word immediately. When we call upon Jesus, he responds immediately. Ekitutawaanya ennyo twagala Katonda akole nga bwe twagala. When he acts immediately, he does what is better for you. When he responds immediately, he does what is the best for you. Negayirira Katonda, let his will be done. Negayirira Omwoyo Omutukuvu ayongere okuyigiriza. Olunyiriri olw'31 lugambye nti, when Jesus immediately reached out his hand and he took hold of him, saying, you disciples of little faith. May I pray to God, don't be a Christian with little faith. Negayirira Katonda, Mukristaayo gwe tobeera Mukristaayo alina okukkiriza okutono. Negayirira Mukristaayo munnange, mukwano gwange, maama wange, muganda wange wenna gy'oli, gyonna gy'ondabira, yonna lockdown gye yakukwatira, tobeera na kukkiriza kutono. Okukkiriza kwo kubeere kw'amaanyi mu Mukama waffe, kubanga Katonda gwe tusinza, Katonda gwe tukkiriza w'amaanyi okusinga embeera gye tuyitamu. Olunyiriri olw'32 lugambye nti, olunyiriri olw'32 lusomye nti, amangu ago Yesu n'agolola omukono, n'amukwata n'amugamba nti, gwe ayina okukkiriza okutono, kiki ekikubuusizabuusiza? Olunyiriri olw'32, bombi ne balinnya mu lyato, omuyaga ne guggwaawo. Nsaba Katonda bw'onaamuyita ajja kukwata ku mukono, embeera gy'oyitamu ejja kuggwaawo. Nsaba Katonda bw'onaamwesiga ajja kukkakkanya, embeera gy'oyitamu onaafuna amaanyi mu Mukama waffe. The winds stopped. The Bible says immediately they boarded the boat and the winds came to settle. Negayirira Mukama, in my conclusion, this is my prayer. When you have faith in God, he will reach out to you and you will have a testimony for others to him and the works he has done in your life. Negayirira Katonda mu Luganda nti bw'onaabeera n'okukkiriza mu Mukama waffe ajja kugolola omukono gwe akukwate. Bw'anaakukwata by'anaaba akukoledde bujja kubeera obujulirwa bwo. Abantu abanaakulaba enkeera, abantu abanaakulaba after lockdown banaawa Katonda ekitiibwa, banaayongera okutegeera amaanyi ga Katonda. Nyongera okukusabira, nyongera okwegayirira Omwoyo Omutukuvu akuwe, azimbe mu mutima gwo okukkiriza, ng'okkiririza mu Mukama waffe Yesu Kristo. Eno y'essaala yaffe, bino bye bigambo: be encouraged in Jesus Christ. Have your faith in Jesus. Jesus will respond to you when you call upon his name. Negayirira Katonda omulungi akukuume. Negayirira Katonda omulungi ow'ekisa akuwa amaanyi ag'okukkiriza. Kansabireko wamu naawe. Omwoyo Omutukuvu nkwebaziza nnyo
olw'ebigambo bino Mukama bye tuwulidde ebivudde mu njiri entukuvu Matayo omutukuvu gye yawandiika mu ssuula ey'e14 okutandikira ku nnya olwa 22 nti Mukama okukkiriza kwaffe tukuteeke mu maaso go. Nsabira mikwano gyange Mukama olw'embeera gye bayitamu ng'amaaso gaabwe bagajje ku Mukama. Nsaba Mukama azze obujja emitima gyammwe. Neegayirira buli muntu yenna anaafuna omukisa okuwulira ku bigambo bino ofune amaanyi mu Mukama waffe, because our faith is in Jesus. Jesus who died on the cross. Jesus who rose from the dead. Jesus who is there to fight for us up to the last minute. I pray to Jesus, be strengthened in Jesus' name. And may the peace of God, which is greater than the fire can understand, may that peace take care of you, my brother, my sister, my parent, everyone wherever you are, that you will never forget to know that Jesus takes care of you. Love him and his son Jesus Christ. And may the peace of God, which is greater than the fire can understand, may that peace take care of you, that you will be strong in Jesus, that you will love your God and his son Jesus Christ. And may the blessing of God, the blessing of the Father, the blessing of the Son and of the Holy Spirit, may that blessing remain with you, encourage you where you feel so heartbroken. May those blessings reach upon the far you cannot go. Wherever you were locked down, don't worry. The God you serve is never locked down. He doesn't slumber. He doesn't sleep. He takes care of you. Lift up your eyes upon him. Take courage. Don't be afraid, because God takes care of you. May that blessing remain with all of you. May that blessing heal the sick. May that blessing take care of everything. As we are in this lockdown, we pray that God, it will come to an end. And we shall be victorious to testify when we are out of this wave. Thank you, Jesus. May this blessing rest upon all of us today, now and forevermore. Amen. Abooluganda mwenna abatulaba, nyongera okubakubiriza subscribe to this channel. Guno gwe mukutu ogw'ekkanisa yaffe eya St. Stephen's Church of Uganda Luzira, mu busumba buno obw'e Luzira mu kkanisa eno eya St. Stephen. Ennamba y'omuwanika ng'oyagala okuwaayo kweri wansi, ojja kuba ogiraba. Ng'oyagala okusabirwa, ennamba yange weeri, n'eya Reverend Nathan, ennamba zonna weeziri, n'eya Sabadinkon nayo weeri. Bw'oba oyagala omu ku ffe okube ku nnamba ezo. Bw'oba oyagala okuwaayo mu ngeri yonna, byonna ennamba y'omuwanika kweri, ajja kubabulira account number. Omulundi ogunadda kutujja ne account number giwandiikawo wansi, naye byonna bw'oba weetaaga omuwanika ajja kubikutegeeza. Nga sinnaba kukomekereza mbabuulira ebigambo bino eby'okufumbirigana okutukuvu. Abantu bano bateekateeka okugattibwa mu bufumbo obutukuvu. Omuntu yenna nga olina ensonga yonna ebalobera okufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu, if any one of you have a genuine reason why these I'm going to read to you, they should not be role-free, married, please, my contacts there, you have them there, please contact me. Abantu bano ye Ojele Joseph Samuel, Owomwami Emojong Nicole,
ne Akanyi Florence. Abantu bano bazadde ba Ojeri, babeera Tororo. Ate ne Nachuka Rachel, bazadde be ye Hire John Bosco ne Bwinene Jennifer, bano babeera Mayuge. Abantu bano guno gwe mulundi ogusembayo nga tubalanga, gwe gwokusatu. Abantu bano nga Mukama ayagadde banaagattibwa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno ogw'omusanvu, essaawa zinaabeera ssaawa 4. Manyi buli muntu yenna andaba ekirango kino mukiwulidde omulundi ogwokusatu. Katubasabire. Mukama omulungi, tusabira abantu bano nga bateekateeka okugattibwa mu bufumbo obutukuvu. Mukama basangize ekirabo ekyo. N'abaliyo bonna abakyagala naye Mukama ng'embeera tebasobozesa, bazimba mu mutima gwabwe okukkiriza n'okufuba. Tusabira abo bonna Mukama who are already married but they are finding challenges. We pray for your marriages. Tusabira n'abawala Mukama abatannafuna abasajja, Mukama bawe abasajja abatya Katonda. Era n'abaami abaagala Mukama abakyala ab'okuwasa, nabo bawe abakyala abatya Katonda. Abantu bano tubasabidde mu linnya lya Kitaffe n'erinnya ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Mukama abeere nammwe. Tulabagane ku Sabbiiti ejja mu linnya lya Mukama. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.